course tubera ku lifestyle mwe bale tugoberera nze waso Emmanuel Kansubire muri bulungi obulamu bugamba ki ku 0788 8795 njagala tukulise mwana mulenzi amanyikiddwa nga Sami yono azanyira mu The Mighty Family okubanga asobodde okuzaala omwana amuzadde mu girlfriend wamanyikiddwa nga Joanita baby girl bamuzadde ono asobodde okubanga yeegatta ku abo baserebu bamwe abazze bazaala okuli Juliana Kanyomozi saako ne Chosen Becky n'abalala abajja bazaala so naye asobodde okubanga bw'atyo yeeva ekyana ekiwala kino kisukaali kyasobodde okubanga ateekawo era ng'ono ba Mighty Family bano beegulidde nnyo erinnya eyo Dynamic Duo mu kuzanya comedy ndowooza bwoba ovudde ku Dynamic Duo ya Madrata Nchiko next biggest Dynamic Duo mugwanga munezanya comedy ba comedy duo ye yabanafa ba Mighty Family Same yo yatera okuzanya nga omukyala oli omuddugavu tugavu gw'olabamu yatera okuzanya nga omukyala oba kitegeera yeekoza akoze obuntu twawa ayina akabali ga emirya amagulu gali gatike oyo Sami Sami webale kuzaala kuli kaleeba webale nnyo okubanga osobodde okufuuka taata kati akayimba kali aka misa kisema kula kakusaanira mbu bampita tata kakati nange nkuze sobwe gutobe guli ogwa mwana mulenzi Sami afuuse omusajja omujjuvu olw'okuba nti asobodde munnange okwezaalirayo baby very good anyway tukusanyukiddeko for that thank you so much okuvumirira ate muneno oyimirirawo ne mukyalawo mubeere bulungi ndowooza.